Embeera bwetyo bwebadde mu kansi eyo kati nga tuvuddeyo Ssaabalamuzi alagidde registrar okukolera bannamateeka ba Robert Kyagulanyi Ssentamu empapula ezibakkiriza okukakkalabya emirimu gyabwe okutuusa ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno. Kiddiridde bannamateeka ba Honorable Robert Kyagulanyi nga bakulembeddwamu Honorable Medad Sseggona okutegeeza kkooti nga empapula zaabwe bwe zaggwako ennaku z'omwezi nga lumu omwezi guno. Kinajjukirwa nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yaddukira mu kkooti nga awakanya obuwanguzi obwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni eyakwata bendera ku lw'ekibiina ekya NRM. Eby'omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu eyeesimbawo ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga n'akwata kyakubiri n'addukira mu kkooti ensukkulumu okuwakanya obuwanguzi bwa Pulezidenti Museveni. Ate oluvannyuma n'ajjayo omusango gwe yawaaba biralambadde bannamateeka be bategeezezza kkooti ensukkulumu nga bwe batalina bbaluwa zibakkiriza kukola bwa puliida. Abalamuzi 9 aba kkooti ensukkulumu nga bakulembeddwa Ssaabalamuzi Alphonse Owinyi-Dollo batuuse ku kkooti eno e Kololo okutandika okuwulira okusaba kwa bannamateeka ba Nuupu okuggyayo omusango, wabula Medad Lubega Sseggona munnamateeka bakulembedde n'ategeeza kkooti ku ttagali ono gwe balimu ow'okukola nga tebalina mpapula. And I think the Law Council, considering the numbers, is still processing the same. The period of grace has since expired with the passing of the month of February, and unfortunately by the time the matter was fixed, they had not renewed our certificates. Ssaabalamuzi Alphonse Owinyi-Dollo abuuzizza Sseggona lwaki yakimanya nti bali mu buzibu buno n'atategeeza muntu waabwe ajje yeewoleze omusango gwe. Did you also advise your clients, the petition, that you might have difficulties in court so that he takes over the proceedings himself? No, my lord. I did not, because by the time this crossed my mind for inquiry, the time was too short. Bw'abuuzizza Ssaabawolereza wa gavumenti oba wakyaliwo omukisa gwe bayinza okukozesa okugenda mu maaso n'okuwulira omusango guno, n'akabatema nti gwaggwako nga lumu Maachi ku bbalaza. On whether they can continue to present or not, we would have no objection. But Learned Attorney General, does court have the either discretion or the authority to say we can ignore the fact that for this or that reason you can ignore the fact that you do not have, but for those of you who do not have practicing certificate? Yes, they're just looking up the specific law for me, my lord. The issue was there is a grace period that is allowed. I want to confirm whether of course if it is end of March, then he will be within the period. If it is the end of February, Ssaabalamuzi oluvannyuma awadde ensala ye n'alagira omuwandiisi wa kkooti eno okubakolerayo ebbaluwa ez'ekiseera eziggwako nga 18 omwezi guno. Bw'etyo kkooti n'eyabuka ng'eddamu olunaku olw'enkya. We give you up to 5 o'clock today to obtain practicing certificate, and we're making it easy for you in case you are not yet done the other things which are required. I'm directing the Chief Registrar to give you temporary practicing certificate that will expire on the 18th of this month. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne bannamateeka abali mu musango guno Medad Lubega Sseggona ku ludda olwa Nuupu ne Oscar Kihika ku ludda olwa NRM ne bannyonnyola bwe bati. Obudde kyovula bambadde nyino kiraizinga wano because I'm professional. Kati nga bampadde clearance kangende mukole ku ekyo. Tebaŋŋambye nze ŋŋambye. Yes. Oba tukimanyi konti yakugwako bifanga tonda mu kkooti. Oba onywedde ki? Mbadde sikimanyi nga nze nkyogedde. Lwakuba sinze nzigaba. The point is there are many people, there are many organs eziri involved. Omulimu gwaye kusaba era nasaba. Bakanso musigadde basatu ku musango. Secretary General yagamba nti mumalira kkooti obudde. Secretary General yani. Secretary General mukyalo mumbaji. Nakugamba sijja kwanukula buli kigambo ekinayogerwanga omuntu yenna ku street. Bino by'amateeka. Baba mu process y'okulunyiwinga practicing certificate mukirizibwa
kuwoza musango kye bayita mu mateeka grace period. Kati period eyo egwako ku 1st of March. So wa certificate tebanaba kunyonga certificate 1st of March. 1st of March going forward oba tebakiriza kukola okuyimirira mu kooti okuwoza omusango. Okusinziira ku nnambika ya bannamateeka balagibwa okuba n'amabaluwa agabakkiriza okuwolereza abantu bonna nga bagafuna wakati w'omwezi gwa January okutuuka nga 1 Maachi omwaka nga gutandika, era ng'ebbanga lino libaamu n'akalembereza okukola nga ebbaluwa ziweddeko. Bya Eric Sebalamu ne Dennis Kasirye, Soroti TV, Omunyo.